oli copenaptive uganda kubuuzako si mulala omulangira nantalabikalabika abaire amayinja james mutebi mu bwakabaka obwoku nsi n'obwakabaka obw'omuggulu nzendimulangira wenti olunaku olwalero wentandise tipattok ye program enowetubeera nga twogera ku bwakabaka bwa katonda era tubeera n'abasajja bakatonda nga bongera okukanya okutanya ekigambo kyakatonda erigwe atulaba neeri oyo yenna yenna abadeta nabakulokoka nakiwulira ate nakyuka mumutima gwene yenenya nadda eri kristo so lunaulwalero abokubanga tuli mukaseera akazibu akaseera akokubanga buli ome atunuuliraku munne akaseera akokubanga tutuuse okubanga buli muntu ayinza okulya munne era twegendereze njagala okwongera okukubiriza tugondere enaku 42 zijja kugenda nga mukama bweyaza obusibe bwa sayuni baalinga abaloota naye ate ekyali kitufu so ennaku zijja kuggwako abantu badde mubakola emirimu jabwe nekino kijjakuggwa ekirwadde kino kijja kuggwa olunaku olwaleero nina abasumba nga bulijjo musumba fred serwadda ndinaye butoola malusu nadeokoori ate nomusumba hosman kawes conkonekiwandiko oba osobola okumwita investo naye ndi naye olunaku lwaliro tugenda kuba tuluma ku nsonga mpitirivu nnyoe nyini ddala proguram eno njagala okugiweerezako mwanna abasumba mu ggwanga nga muyimiridde ku mazimu aga kristo njibaweerezaako nyo kanjiweereza omusumba wange omulungi gwenjagala enyo maama wange alisi banange nga nkumisinga naye mukama amanye kukola bulungi ne mpereza nabonna bonna bonna abakristaayo abadde new convenant of gold international ministry nabo mbaweerezaako nnyo nyini ddala puroguram eno genda kutandika bwenti naabasumba bakubuuzeeko oluvannyuma tugende mu maaso mkansooke kano nkagjiko tuli mukaseera kakwerinda njogere bulungi abantu bategedde nti nkalinalna esebo ambalamusiza ako nnyo mu linnya lya mukama waffe yesu kristo omwana wa katonda omulamu era njagala okwebaza katonda atuwadde obulamu kubanga nagenze nempulira gavumenti purezidenti yadde ayogereryo eggwanga nga ateeka abantu muggalo nagamba nti okisygeni akendedde aye nempulira nti ebamutunda buwanana era bamu bamulwanidde so kati nze nebaza katonda ti okuva lwenyanteeka ku nsi okisigeni ampawabwerereatekendeera amina musomba fred buuza kubatulaba ku openaptive uganda mbalamusizza nyo mu linnya lya mukama waffe yesu ngabayibuli bweyogera mu zaburi 45 lua om nti bulain omub ynbuiekiinomub kyonna kyebaza erinya lyamukama ettukuvu eratukyebaza kristo olwobuaubuno bwatuwadd e iwokbuwaoktaesaawa zno kubana era namusumba osumani bwagambye yokisiennnr kyukyuk mulinya lyamukama waffe yesu wetutyo bamaze okukulamusaako bo bagamba nti oisygeni bamulina kakati musumba tuba tutunulira ebibaddewo mu wiiki eno ebigenda mu maaso mu bulamu bw'ensi twagala okusooka n'okusaasira famiry z'abantu bonna bafirudirako ab'enganda zaabwe era netusaasira ne tiimu yabasumba okubanga yaviridwako musumba cula ya pastor cula bwatyo naabanga naye ya tomas cula nga mukama yamwise yasisinkanye mukama n'eri abasumba balala n'eri abo abalumizibwu olunaku olwaleero nga balikubitanda mukama abasuuse kakati musumba waliwo ensonga egenda mu maaso ngaamakanisa gagaddwawo ngaendigazibatunuulidde waliwaddewo katonda wakonkonye newabaawo ngaomukisa ogwokubasitulirako kubanga kati buli muntu asobola okuddukira joli ngaagamba muumana msumba nfa naye gavumenti evuddeyo minis purime ministar yavuddeyo honaable ministar nabanja nagamba nti agenda kulaba nga buli muntu yenna wakiry afunayo akasente ako kasobola okulya kamuyambeko okumuyisa mu mbeera eno naye nateekamu embeera egamba nti oyo yekka saaniddo zifuna singa anasisinkananga ku simu yo okuyitako emitwalo asatu akakadde gwe toli mukika toli mu tuluba lyabantu bagenda kufuna sente ezo mugenda kukikola mutya wandibaddewo enteekateeka nze nsuubira nti edda eri abasumba ne rosi oba neriabatwala emizikiti zaabwe okusinziira kumwe engeri ekimu gekkumi gekijjamu kati osobola okumanya nti aa mayinja afuna emitwalo kumi era ya aleeta mutwalo naye waliwo ate aleete olukumi ekitegeeza yo afuna mutwalo okitegeera kakati mwe tegwandibadde mukisa munene mwabasumba ne babayitamu ne balabanga musobola okuwaayo amanya g'abantu abo nebaza nnyo ku lwekyo ekibuuzo oba ekirowoozo nsooka okwebaza pulesidenti weggwanga olwokulonda nabbanja nabbanja ye mukazi gwe mmanyi atandikidde wansi mubyobufuzi era nebaza katonda okumutuusaawo kubanga nze nswbira nabbanja amanye omuntu wa wansi naye mukumanya omuntu wa wansi minisita nabbanja saaba minisita ayina ekintu kyasose okwerabira yerabiddemu kino ero si ero si wanu tewali muntu ali kukyalo gweatamanyi omusumba tewali muntu ali mu caki gwatamanyi naye abantu abamwetolodda betolode ecaki batamanyi naye ze neewuunya gavumenti eno eno obutassa mu kitiibwa ba erosi era nze newuunya gavumenti eno eno kubanga ne njogera ndimwa movementi era nze njisapootinga njagala ocegera naye nze njewunya kubanga bwekola ekirungi era nkyogera bwekola ekibi nkyogera nze newuunya gavumenti enu obutasa kitiibwa mwero si newuunya gavmenga teyagitekawo era newuunya gavumenti enu obutabwa kitibwa basumba nze newuunyaa yyai oksee ekinkyenjogerakna gavumenti yen yeyakkirieavumenti ne yeyateekao negamba nti kaiakansa Eh ate tejesigaate bwebalwaza abaana nga babenjeza babatutte india babatutte wa bwebirema batwala ecaci batuwa abantu nga baweddeyo ebintu biganye omwana ngeakenaendusiba ati ate olumala okumusabira bwati nawonya toddayo mukikanisa abo byebali mu gavumenti nze newuunya gavumenti tewali muntu asobola kufuna mulimu wonna ne batasba balwayo erosi taliyo tewali kooti mulamuzi atasaba balwayo erosi naye tebesiga erosi ekyo ekintu kinuma gavumenti eno eri muki gavumenti eno ekiki kiri mu mitima gayo mano obulumi bungi naye tujagerara embera kubangamonitalinga cas lwati teyesiga bintu byayokaleema kibuzo okiwulidde kinakola singa minisita naakomawo nagamba eri abasumba mutuwe amanya g'abantu abo nenamba zaabwe tubatekereko sente okusinzira ku buli muntu enfunayo ekisookara ddala bayibuli eyogera mu yobu essuura eyabirimu omwenda olunyiriri olwomwenda n'olwekumi ti abakungu ne baleka nga okwogera ne bateeka omukono gwabwe ku kamwa kaabwe edoboozi eryobukulu neerisirika olulimi lwabwe ne lwegatta n'emikono gyabwe ku kamwa kaabwe ekisookera ddala gavumenti nga tenatwala abantu mu rocodown yali eyina kusooka kubawa bye bakozesa ewaka olira bulungi naye olwokuba nti abakungu ba gavumenti basalawo okusirika buli kyonna ekiyisibwa kigenda ku mimwa gyabwebanteebwawaabulwaddebwandibass nnyo kakati nze njagala kutegeeza bwenti olwaleero ne kyetuyita nti loka downi abantu baliwaka abakungu bonna batambula olwaleero security yeyandibadde etambula yokka kubanga yetukuuma n'ebintu byaffe olira bulungi naye emotoka zonna ezaabanene ezaabagagga emmotoka ez'abakungu zonna zikola bakola katibaba bakolamuffe abantu ate nga ffe tuliwakabakola ki ekyokubiri bwojja noogamba nti ogenda kuyisa ssente ku mobayil maney ate atayina ssimu kubanga mu uganda mulimu abantu abatayina masimu olira bulungi waliwo abantu bangi nga tebayina mak masimu ekirala bwojja noogamba nti ogenda kkebera essimu zaffe eziyitako emitwalo abiri nga waliyo n'abaana abakola ebweruwaeggwanga nayisako ssente zitwalire mukadde weaweerawo nabe yakyogeddeko kubanga abo abafuna abo eziyitako sente kitegeeza aboo balina ababawa kakati ekisookera ddala uganda yeyina okuwa abantu baayo so si abantu abalala buli om alina ofuna mumune buli muntu nga uganda bwetataliza muntu kuwa musolo kubanga buli munnauganda awadde omusolo buli munnayuganda sente zebagenda okumuwa bamuddiza ku musolo gw'abaddaawa akati musumba ekintu kino ekitegeeza ekyokuyisa sente ku masimu mukitiddemu ko tekiikole abantu bangi abatalina simu mu byalo abali obubi abali wano mu kibuga bangi nga tebalina ssimu ekirala ssente bazizze kwerosini mu makanisa ne mizikiti mu masinzizo kubanga fe tulina abantu bangi oba abasumba balina abantu bangi bebalabirira nga ne gavumenti si yebayamba nze ndabanga mwabatidde nti muyinza obuviiramu awo mwenge abasumba kubanga a kati labayo musumba fred we mba nga nawo ekimu kyange ekyekumi lero nkiyisa ku ssimu yo kati eriy abatasobola kutuuka mu charci ngaajja kuleeta ekimu ekyekkumi ku ssimu kitegeeza mwe muba muvuddemu esimuzamwe ziyitayitako kokka akasente muba mukyafunya akasente kano anti era kyenjogedde ku minista saaba minisita owekitiibwa maminabanja kino kinu kyeta kwtegereza nnyo kubanga omusumba naye muntu ate omusumba abant bamwesiga bangi bayisaako ekim ekekum kygaubutolwa tekigenda mm. e mu luvulo lwamusuma taakirye ekimi ekyekumi kigenda ku byetaago byakanisa tikati mugenda kinyonyola mutya kubanga wali eri mu, mu, mu systim mm. tegenda kulaga nti pasto gundi Eja kulaga rd uh, fred ani eja kulaga uh, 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 fred serwadda mm. nga tekuliko kano kataita aka pasita mm. era wewanalaba nti e hey, fred serwa dda nedayi afuna ku anti kyeŋŋambye owekitibwa nabbanja kyatekeddwa okwetegereze ennyo ategeera nti ono fred serwadda akolaki musumba oyo yalibadde omulungi kubanga ddala bw'aba nga alaba kwitako ssente zijja esege za ssente ziragawa zigenda kuyamba era omusumba essaawa zino yakafurumya sente empttive nnyo ezikuyamba abantu okubawa akawunga nga gavumenti enaba okege kikyenjogerako era nze gunaadde ku caaci bannya abantu abaze ku caaci nga baagala obuyambi ati kati awemwandi situlidde edoboozi ryammwe nemugamba nti gavumenti mwe abasumbe bayite mwekolemu omulimu mwemurabe nga musobola okutuusa ku ndiga zammwe obuyambi obo okuba kati omba nga mutolana mu nsawo zammwe waakiri mulabenga erinamwe gyemuzaawoko obuzibu obuliwo mpozi na puresidenti museveni bwe yakyusizamu ku nkola ebaddewo n'atuleetera baminista bendamu essuubi bano abakadde aba baddewo nga batya okukozesa abasumba kubanga bamanya omusumba ayogeza amazima ajja kubaabya kati nabbanja ab'ekitibwe abalondeddwa simanyi tibaneyisa ngaabakadde tekibanga nkyayinamu essuubi naye nabo kasitawa najjawa era tuja kwogera tesijakgana kwogera nzenabanga tewali njawula kubanga balibabadde bali mulujja lwerumu kakati getoakuama nti womuzey'osimaani bwevawo okyusa omuziro osigalayeggwe wayinza okubawo enjawulowo kakati gavumenti nze kyenjagala eo ziyitako sente ezisukka emitwala asatu aba badde baziisaako bonna obatadde mu rockodawni nga balina bebazisindikira nabo tebakyakola ki kitegeeza bayibuli nga bweyogera mu baluumi essuula ya kubira olunyiri lwa 11 ti katonda tasosola mu bantu ne gavumenti eno eyalondebwa katonda kubanga yeyagiteekawo kyeyina okukola kwe kulumirirwa abantu bonna abali mu rockodowni nerabanga abantu bonna bafuna obugabirizi nati takyakola kubanga abantu bonna amaduuka amasibe babakuba nakibooko omuntu ogenda ayagala kwekimira ddagala bakuba mukuba ekibooko abaserikale babataddewo bakambw enyo tetumanya baana ba uganda kubanga bnybok gyebakuba abantu abantu abatabbye tebalina musango gwogaddewo kiro bwe twebereza ogatdewo kiro oli yasuubudde ne sente aziresse mu dduka aga akagenda enkima ya kasente bamukalakasembe oko ate ogamba nti togenda oyina boogenda ososola nga ne bano bososola adde bakola sente ziri erizisibiddwayo gebazitereka kakati kiki kyoyagala okgamba okukola era ogenda batasati abafiire munju balina abaana oli ku openptv uganda program tpat tosow gyoliko banange ebintu byebizibu ndina abasumba pastor osman kawes conkonoekiwandiko oba osobola omuitauvesta saco pastor sratha fred tukyagenda mu maaso waliwo ekintu ekimu kyosobola okutuua nobuusa amaaso naye kanisa zino zebaggalawo waliwo kanisa ezirina abaana ababeererawo ddala nga abaana abo baava mu bitundu ebyenjawulo naye nga buweereza bwebukoze eki bwebubasitudde bwebubalisa bwebubayambaza njagala mutuwe ekifaananyi ekyo simanyi obuweereza bwammwe obanga bulina abantu abafaanaganawe batyo mwe kati mubakoze mutya temukyakola n'okukungana tekukyakuganizibwa nti wakyaliwo kati omuntu ayinza okgamba nti aleetayo oba ensigo aleeta ekiweebwayo kiyambeko ku bantu kubanga naye kati ali mu nyumba kati entumu y'abaana abo naddala nga baali bagambye nti muli ba mukampala nga ne disitricti ezimu zaali zisibiddwa utakkiriza muntukudda waabwe awo muyimiridde mutiawo er embera eraa embeera nga boogiraba ere awantu wonna nzenabadde ndowooza nti kyekiri kinasoose okulowooza nnyo elosi okulowooza nnyo abasumba kubanga abasumba bebamanya abantu kati era obuzibu obu tubuyina bwamaanyi mu caaci kubanga caaci tuyina abantu abatakolaabataola kubanga omuntu kasaba musalayo ku mulimu nakola bisinesi igwawo okitegeera asibira mu caaci abo abantu tubayina kati nsuubira ea noobuyambi bwonna bwalibadde butandikira mu caci bwetuba nga tulina gavumenti nga ddala ntuufu nga gavumenti ddala eno nga tesiba kiwani ng'etya katonda yalibadde nga etandikira ku cai kati nteekateekaki gyosuubira gavumenti gyeyandikozeo kati kummwe abantu abalina abantu ab'enjawulo bantu makumi 40 bonna balya ku caci ntekateka ki gyoraba gyewandikubidde omulanga prime minista nabaako kyakola mangu mangu owa ekitibwa maama nabbanja maami nabbanja fetuli balokole era ddala ndimusumba sokkubanga ndaba bwe muba murowooza temurowoeza kodera kubasumba emmere naffe gyemulyako goweekitibwa maama gyolyako nange gendya tewali mmere yabasumba eva mu ggulu ekiri kyaberawo nga abaana baisirayiri bava misiri nga bagenda kanani emmere nevanga mu gguluoanuaabuyebayibuli egamba kasitabaalya ku mmere muyosu suaa lna 1mmu kasia balya ku mmere yekananimuys sua5 1m kasiabalya kukasoliwa ekanani nebaya ku mere yananemani kakatonnnkoksaere kuawamulu kubana amanyi waioaent ateina senettewali njawulo getuina kubyemmere neinisita gwe nga naawe njala bwekuluma aynabbananaakylumaaamaama nabbanao yanawulmusmsman entumu y'abaweereza gyolina ku charch etudde ku jsus the if crch ogurisa kisaawa zino mumbeera gyetulimu ekisookera ddala gavumenti kyerina okumanya tewali musumba afuna musaala ate gavumenti abakungu baayo bonna muloko edawuni eno yasigadde ebasasula emisaala naye batugamba mbonamwe abasumba walwengeri gavumenti gyebalabamu mu ngeri etanabakubeera nankani nyo gavumenti mpozi nga ye china naye ye uganda kubanga nz nze kyemanyi mu gavumenti ya uganda abantu baayo tebamanyi kubanga singa ebadde emanyi abantu baayo gwe noggalawo nosaawo n'abasirikale noogamba nti ate kaakati tugenda kulondamu abokuwa emmere eyoenkola si ya bwa katonda ekirala abantu betuyina ku caci oulira bulungi gavumenti teyina gwe yali ewaddeyo kintu nakimu abantu bano bajja nga bali bubi nga tebayina nacyakulya tebayina nacyakwambala caci nebayamba bo ku kimu ekyekkumi kye batunuulira nti tukifuna naye kikola mirimu egyo na tibatugamba obuweereza oluusi buba buyimiridde ate bulina abantu abateekamu okuva ebweru oluusi tuwulira n'enkuŋŋaana zazeabasumba ab'amaanyi nga bagamba abasumba mujje tebayambe waliwo akantu akavudde mu gavumenti twasisinkanye twagenzeko mustate house kyo oba bayinzbabawayo ttu kakati ekisookera ddala abantu ab'ebweru bebaluwa gavumenti begamba nti bebawa cyaki essente ekisooka teri bantu bebweru bawakyaki ssente ekyokubiri bannayuganda bennyini nnyini be beeyimirizaawo mu kanisa zaabwe bwebaba bakola oli naafunayo kyetuyita ekimu ekyekkumi oba ekiweebwayo amasanyalaze ne gasasulwa n'abatalina mmere ne bakola ki ne bafuna kera ekanaekkanisa eyimiriddewo ku lwabakkiriza abagikuŋgaaniramu abagenda ne banonyayo kyebanonyeza ne bakireeta ekanisa eyo nesobola okubanga ezimu zpangisa nkpn nebasasula obupangisa ne basasula amasanyalaze ne balabirirako abantu abali obubitnanmmvtonn omfuekisookera ddala omusumba okuvuga emotoka enene nt sbuli musmba naye mulimu abasumba abamu abayina nennimiro zaabwe ng'agenda n'alimako abo gyebali waliyo n'abasumba abamu abayina bisinesi nga bakola abamu naye si bonna kati olyo gyamulaba ng'avuga emotoka naye ng'oluusi ayinayo gyajja akasente kati twogera ku bantu bonna gavumenti be yasibyewo nga tebakola oba omusumba abadde akola kati yasibyewo tewali akola oba muntu yenna si musumba emirimu gye tegikyakola ki tegikyatambula gavumenti ku musolo gwe tugiwadde owulira bulungi gavumenti erina okukwata ku musolo ogwo kubanga ssente zetuwasmizayomusol tewali musumba ate sigula sukaali ikal akizatandiaonze yaki ngisasulira amasanyalaze era nakati kwe gali yadde abantu tebakungaana wensula nsasula amasanyalaze olira bulungi ate ku masanyalaze uniti zensasula waliwo ne zebatusalako ngaomutwao gumu nekitundu musolo nenebuuza ate nga amasanyalaze gaffe gawano uganda kati gavumenti ne bwekwata ku ssente zokka ez'amasanyalaze zetusasula nayegamba nti eddizza ku bannauganda kizimala okuyamba bannauganda ne bayita mumbeera oliku openuptv uganda program tipe tokshow kankubumuzeemiko katona otukomewo eno ye openup television enjoy the uniqueness onoonyi akafo w'oyinza okulya emmere empoomu n'ebyokunywa eby'eddekende namya resitarant akaweewo nga kakufuuwako n'obuyimba obuseenenkerevu janguku namya restaranti abaweerezi ab'empisa era nga bafaayo ku bakasitoma namya restaurant tufumba emmere ey'ensi ez'enjawulo ew'oma okuzaama era nga n'obuyonjo tubukulembeza tukola ne deriveries eri oyo atasobola tutuukako bwe tusangibwa tuli kugaba road ekabalagalapositi

alikpenptv uganda omulangira natalabikalabika mayin ja james mutebe obwakabaka obwokunsi n'obwakabaka obwomugulu tukyakutwala progam tpd tokshow ndinaabasajja bakatonda bawereza bamukama basumba era nga buli musumbaano alina obuweereza bwe tubadde tukyali ku nsonga eyokubanga akasente kajjamu naye wetuwumulidde mu kusirikamu wano tubadde twegeyageyamu netukizula nti ate

awo obo mukyogerako muti andabange ababera bakigonze zzaamu webabanga bagambye nti uite mu ndaga muntu ekisookera ddala naatalina ndaga muntu aba munnayuganda kubanga azaalibwanti ndaga muntu yemukakasa nti munnayugandaendaga muntu yakajja nga bannayuganda webali tenaweza myaka abiri nga bannayuganda webali era nga batambula era nga bamanyikiddwa nti bannauganda endaga muntu yakajja wano juzi ekyokubiri gavumenti eno tekimanyi nti endaga muntu zigwa ku bantu ekirala gavumenti eno erina obuzibu bunene nnyo era nze njagala kugisaba edde yeekwatagane n'amakanisa n'amasinzizo gonna ne eroc n kubanga nabbanja mu biti bye byalimu olwalero neero si tagimanyi olwalero tamanyi na muntu ali mu kayumba nga kwegamba nemmere addukira wa pasto mufunira ekyokulya kiso kakati toyinza kuddira omuntu atambulira mubire mu motoka ziri eziyina esi nabbanja acyali emmere akatogaakenkumi esa musumba weyabadde atandika yagambye nti oyo ye muntu atandikidde wansi mubuweereza obw abumanyi bulungi muntuwa wansiolokuba ntiyalese nabbanja avudde wansi naye akuba avudde wansi ebbanga aliiseewo ebbanga ddene naye mbadde nsaba katonda akole kyamujjukize ate nayekirala mbadde nyakala amagezi gemukozesa nga munonya obululu puresidenti museveni amagezi gebakozesa ng'onoonya obululu notuuka nokugamba buli muntu ajja alonde era abantu ne bajja ne balonda ojukiramu kamyufu wakyogera buli muntu yenna akoleki ajja alonde wakyogerera abantu ni bakikola nibajja ne balonda era nzijukira bulungi nyow aba movemen nibafiirwa n'abantu babwe olwokuba nti bajja abantuanibaa ala kibalonda kakati ngekyo kikola okimanyi nti abanbalinandanga muntu kati mbadde nsaba nekuluno olwemmere nga tewali mmere abantu betaga kubawa mmere abantu bonna nati kakati bandowooza eggwangaly affesiri etekateeka obulungi nze ndowooza nga abatulaba wandibadde ba bava kunnaga muntu nebagenda ku bakiyita bata bacetificate addiyo obuzaale njobandizeeko naye era awetugenda kufunaera obuzibu ngaomuntu agalara kati ate banzaalira kukkubo si girina ati kati yo gavumante mwagala ekola ekyo kubanga ebadde egezako okulaba nti buli wamwekwatawoera nga bwenoonya omusolo muli bantu bweto bwetekeddwa okuwa abannayuganda ebyokulya nga tewalikusosolati nga etegedde nti ono gwensasulira munayuganda kiba kibi nnyo okubanga bulirwoololiisa mnibaber abereomuntu kasaabeera wan okegera katosuubira avunanyizibwa kwani katogamba banaaba bagaba emmere omukongo tajja kulya eriyo bakyewaggula waliwo abantu abayingira muno mu uganda ne batuuka nga badduse buzibu gye badduka ekirala waliyo abantu be bakubiriza tuyingidde mu myaka emeka nga tukyali ku aronda omugenzi aronda nga yatwala yeyali avunanyizibwa neku ndaga muntu nga bagamba buli muntu funa endagn funa endaga muntu abantu nebafuuka bamputu obutagifuna kati we bakuma emmere omusango gwani ekyemmere tekyetagisa nanaun tekyetagisa ndana muntu era kiringa bolaba obujjanjabi etagisasm bakugambye nti buli mufuna esiwaaniyo kubanga funa esiwaaniyo bajjakumanya nti webagenda okutera emmereyo kaka ti ategwe mulayini otaddewo esaatimwe baba bayuwa emmere olabanga kiba kyamakulu bakugambya efuna endaga muntu kati tuyingidde mu myaka emeka omuntu endaga muntu emuremi oyoaba munauganda kituufu ebintu byemmere ebintu byemmere tebiriko gaba nti kutuna munauganda natali munauganda kasiali mu uganda era njagala otegeere katonda ayogera atya ku muntu bayibuli egamba osangamu ekitibwa banaggwanga munaggwanga katonda amusaama ekitibwa munaggwanga nenamwandu era nsuubira yegundi ye okuva abiri m biri olunyola abiriu ebbiri lugamba lwogera ku namwandu nelwogera ne mulekwa negogera nekunaggwanga kati mbadde ensuira gavumenti bweetyo erina okubeeramu amagezi ag'obwa katonda ku kintu kyokulya ekyemmere naye tatekamukusosola mpozi nkiraki kino nuuantwaaanlanb ne kasita bituuka mu bintu byokulya mubintu ebyonfuna tebajukira muokole era nze wano museveni aline owekiribwa museveni umwitam kubanga ye puresidenti waffe ye puresidenti w'eggwanga ate mwagala ate aatutwala leka kino nkyogere purezidenti weggwanga kino nkikubuulira abasiraamu bawa emmotoka zabakubigiriza nebikonde ibakubaga nebikonde abasiraamu bafunye emotoka ibakubagan nebikonde baba katuliki obawa abapresitant obawa tewali nzikiza gyotawa nayemukkanisakkientmamm omusajja oyo mumuyita omulungi puresidenti wegwangamuita najja mu makanisa gammwe nababuza muagala ki nemutuka nokgamba nti tetulina ketwetany

yayanirizako presidenti wegwanga pasto nabbi samel kakandeyamwanizandakbub obitabude kirina ekiringa musuma kyoyogedde kiringa bwogamba obugiobugi bwobutekamu amajani byonna bigenda mu lubuto obugi tebabutekamu majani pasto senyo doooza yasembyeyo okwaniriza okwaniriza puresident naye ne pasto serwadda mundeebadokita naye yayanirizaako mukulembeze abasumba b'enjawulo bazze bakyaza puresidenti bo we bakyaza pulezidenti mulabika tebwogera kyemwagala abasiraamu ba bategera ozanyo omupiira buboogera ensonga era bavuddeyo ebbanga lyonna neku kabineti eyalondeddwa bavuddeyo da ne bemulugunya ne bagamba ffelwaki tetuliko lindako felwaki tetukoraki abasiraamu ba bamanyi obanje ekyabwe abaka tuli kibaraka bamanyi obanje ekyabwe naye mweabalokole mwakivaako mulimutunulidde katonda obukulembeze obwamwe obubatwala kubanga mumanyi nokugamba nti ffe tetwagala bukulembeze buno obufuzi obwensi fetwagala buli obweggulu kati ye abayamba mubululu ngajja mubulungaabera atwetagamubululu ngaberwmwemumuyitanga mwagala akasente mubululu nemugamba musumba nuza purezidenti nkuŋanyiza abantu bangi nnyo naye bagala okusisinkana jyangu bekozemu n'ebibiinab nzisira nzikirabangako presidenti president 7 even e pasta... ee, e, we nti awadde ecaki eno necaki nnyingi nnyo zetaaga weyali wano senyonga we mm. yali wa pastor senyonga yagamba mukole enteekateeka abasumba okiwulira era pasasenyo nga twamuraba nga ayita abasumba abo kiki kyemwatuukako tewaliwo kasente eddala oba mwemufuna mufuuka kyesirikidde nali siriiyo msumbaosimani ngaosirisenyo tobanga gomu kubali akasentealsiiy akati ekisookera ddala abasiramu okuvaayo nebaga nti mukabinent tebalimu nze mba mbewuunya bwewuunya kubanga balinamu haji haji musa chigo. Ma, baina haji musa chigo chigo bai, baina baina oyo hambayina hagi mosa kigongooowarubereabayina moesariwariwo gege odongo owaliwo saida bumba mm kati e abalokoletufunangayofunaneemusaba temwalgala bukulembeze bwajja nti bamuwadde balokole aba wacaco ovuuganda musumba <laughs> mtu... taka byemusumbate kankijjeyo eh. omwana bwavaayo n'atandika na oyingira ebyobufuzi nga mugamba agudde kakati ah. puresidenti agenda tunuulire atya kwa nti mugenda kulembe nze ksobola kati ng'anze ogamba nti omwana avuddeyo aze kwesimbawo byobufuzi nti aba agudde oyo okkuba butamanya bayibuli okokubabumnbamuwebagamba era batiwanyisay tamanyi bayibuli era omusumba agamba nti omulogoa tatekedwa kubira mu byabufuzi tamanyi bayibuli tatekedwa kumanyabambabamugambab yingira politiksi ze datageme ogenda tandika olimbarimba ogenda kuva ku mulamwa kati abasumba bamu bakikuba kakati ekyo ekisookera bayibuli yetandikira n'obufuzi bayibuli eyogera mu lubereberye egamba nti katonda bwe yamala okutonda adamu n'amuwa obuyinza okufuga ebintu byonna kabaka dawudi yali kabaka nga musumba yesu kristo ye kabaka wabakabaka ate nga musumba oulira bulungi kakati obukulembeze buva eri katonda bayibuli bwesomesa obukulembeze tulina kububeeramu naye nze kyenjagala okutegeza nga bolese abasumba byabayita purezidenti museveni bamuyita mu makanisa ge bakulembera naye tebamuyita eri abalokole bonnaaleyokubiripurezidenti museveni si ffe tulina omumusaba baminisita kubanga tabalina ayina ye y alina okutuwandikira nagamba abalokole mumpeeyo abantu bana mbawe obwa minisita kubanga ffe tetumanyi nabifo baminisita balibameka abalina okubeerayosumbsimani omanye entala eziyinza okubeeraawo okulonda ng'agambe kale navayo nagamba njagalayo bana omanye ekiyinza okubeernaawoti wulira bwakikora mu barokole akikole mubasiraamu akikole mubakatuliki bonna bawereza abaabwe yalonde enkwatagana yammwe ngaabalokole etuse ku ssa erigamba nti tulonde gundi negundi bagende batukiikirire nga jis... tuwulira obuvuyo buli kaseera noaweereza onobomuoli aweereza onobomu e munatula wansi nemugamba nti tulonde gundi negundi bwe e kituka mukubera nti mwana wa katonda waliwo bye tukkiriziganyamu era naffe okulonda tuyina kumanya ova mu kanisa chi olira bulungi omusumba oyani yo gavumenti eyina kutugamba mumpe abantu bwe fenetwe ffe netwesalirawo betusindika kale nga tumaliriza puroguraamu eno njagala okwogerako ku kantu kati ninnyo era tulyose ni tuyita mu kkubo lino omusumba piira sematimba yavuddeyo nga mu byobufuzi byawano era ne mumukuba enkokola ne mumulwanyisa kati ne mukizibu kino ekyaguddewo mulabiradmukuba bulati kakati embeera efaanagana bwetyo muyinza kuyamba mutia omukulu oyo okulaba nti ekitiibwa ky'abasumba tekifa kubanga kati wekiba nga kiwulikika nga buli muntu amukuba buli muntu amukuba ayimiridde wa bw'atyo yesu bw'agamba yesu yasomesa mu yokaana sula 1415 timubanga munjagala munakwatanga ebiragiro byange kati ekitegeeza bw'oba ngaoyagala yesu olina okuba ngaokwata ebiragiro byo nzeye nze newunya n'omuntu ayita pete sematimba nti musumba cyakiye eriludda wa sematimba wawasumba sematimba taberangako musumba bnabera musumba olokba abuliranjirabeauate we, we nze so olagamba nti ematimba nyna wemulabamunobuum we aleaoka kwamaso kwa lwaki ndabira kupoa zzakakudiyo zonna ziba zwmuakuva kumaca pakakuziba oyo na musumba wawa. teri musumba Bible eyogera ti ebigambo ebivundu bireme kuyitanamukam kamwe. ate nganda bapita sematimba na ebigambo bye biva mmande mpaka mande nga bigambo bivundu kati oyo si musumba era nze nkimanyi nanze pete sematimba aberankoumaaneutima wangenaa pete sematimba ouval peteemaimba sikimanyaao nti pete matimbausumba ani peter sematimba eyamwatuza obulokole peter sematimba abadde mu kyakiki peter sematimba obusumba bwe abadde abukolera wa musumba okkiriziganya ne musumba ekisooka era ddala bayibuli eyogera mu yokaana essula ya kkumi olunyiriri olusooka bayibuli egamba nti ddala ddala mbagamba nti atayita mu mulyango ng'ayingira mu kisibo kyendiga naye n'ayingirira ewalala oyo abamubbi era yokaana essula ya kkumi olunyiriri lwa kkumi nalum yesu agaa nti nze musumba omulungi awaayo obulamu bwe ku lwendiga omusumba omulungi awaayo obulamu bwe ku lwaki kulwendiga ekibuuzo kiri nti sematimba ndiga ki zasumba ekanisa gyasumba eriluddawa kuba ekikufuula omusumba kwe kusumba endiga za kristo obusumba si bwa buriefu case nti ojja kgenda okutta burifu case nga tewali amanyi kirimu otekeddwa okuba n'ekitundu woosumbira era ne bamanya nti osumba abantu kyenfunye kankyogere abasumba bonna nganamwembagaseemu buli lwe mufuna ekizibu nga kigudde ku muweereza oba kumusumba munna mmwe mukyesamba nemutandike omukuba omusajja oyo ebbanga lyonna abadde amanyiddwanga pete semanda sematimba omusumba peter sematimba leero mugamba nti si musumba ekanisa gyensumbn sematimba abalage nze nsumba gisus b radio of life charchi nze musumba waayo erikansanga eritegizoni tuliranya e payipe z'amazzi ekanisa weeri erose emmanyi abantu b'ekitundu bamanyi naye abalage ekanisa gasumba ekanisa bw'aba tagirina nga talina kyasumba kubanga tosobola kgamba nti oli mulimi nga tolinawoolima tosobola gamba nti geoli musawo nga tolina dwaliro owo ojanjabira bantu olira bulungi ekifuura purezidenti wa uganda nti purezidenti kubanga akulembera ggwanga lya uganda olira bulungi sematimba alaga abantu ekanisa ye gyasumbaweeri emufulo okuba omusumba ekirala njagala ukubulira kino fe abasumba tutambulira mu kigambo kya katonda omuntu yenna ava mu kigambo kya katonda tabamusumba aba aweebuuse naye ze nga maliriza njagala agamba bwe nti gavumenti eno kubanga nze kyekyandese gavumenti eno bwe yabadde eyisa amateeka netwala abantu mu loko dawuni waliwo abantu bangi nnyo yo beeyita nti beba omugaso okusinga bannayuganda abalala nga bbo emmotoka zitambula ku kkubo naye ngaabantu ogenda okufuna emmotoka emutwala mu ddwaliro oba kapikipiki babakubabukubimiggo ziri emotoka zo zitambula kati twebuuzayo gavumenti bali befuula abaana erinayo nebyana ekirala ebintu byonna byeyagala okukola okugaba ssente zituuke ku bantu ekwatagane neero si n'amasinzizo kubanga ebyalo ne bannayuganda bonna ebamanyi nze gavumenti emanyi bulungi nnyo era bwebenzijjako omusolo ekimanyi nti nguwa gavumenti emanyi abafudde emanyi n'abalamu abali mu uganda edde ku byalo esooke etegeera abantu bano okuyita mu macaci n'okuyita mu erosi sente bazireete ku erosi kubanga bino byebagamba ziyisa ku masimu bagenda zibba bubbi nga bwebabba akawunga mumulundi ogwasooka nebakuŋganya amagi ago tetwamanya gyegalaga nebakuŋganya amata amata bagenywera n'e sente zino bagenda kuzibba bubbi nga mmaliriza ncyali kuca pete sematimba kati era ogenze ngamba nti omusum kasafunaobuzibu nga oyo muwegana kakati mamalemusumba wawamae ckikmwun mala akungania mu caciki era ngenda na twaniza omusumba mare mare yasumba yawa mulokole wawa mare wa. vale. uwa mala abera cakiki ajogere cakiki mare abuulire abantu male waliwewuyako ngagamba a muchache eno eh, okuyako wabe obujulizi nagamba yaberanga ne kakande kakande naye ngomintamusumba oukakanisi musumba tabera wa wabarokole oyo mare taberanako musumba wabalokore ar era nbigambo byayoga tekikwataana bayibuli wadenkamu oyoma mare tamanyina bayibuli mare tamanyina byawandikibwa era zirewunya nabantu abaitmae nti musumbaori mucaciounaoriumww aokuaniraw naoomonaumboli wawa mbadde ensaba gavumenti erowooze ku bantu omuntu agennalabye ku tivi mukazi wa lubuto alina olubuto ali mu kunyonnyolo wa polisi agenda mu ddwaliro owapolisi jeyonebaluwa yerosi ate bagiganye ate purezidenti yagambye oli bwalaga ebbaruwa yerosi okyegera kati ate mbuuza geowa polisi era bakutandike kukusomesa busomesa ngabaana bato gwe tosobola kutegeera nti ono omuntu alina olubuto kati agenda mu ddwaliro oba omuntu ono mulwadde nze nga nsobola okutegera nti ono omulwadde nga siri musawo gweowa polisi noolemwu okutegeera nti ono omulwadde agenda mu ddwaliro noomugamba addeyo oba n'omukuba nekibooko gweolaba kyotekeddwa okukola ngaowa polisi wa uganda gwe toli munnayugandakale owadde mulabi mulungi ku openapptv uganda jagala okwewaza babadde ku camera omube ja clea zaako jan mukozi ekyamanyi nyo nokulaba nga sawundi ono atutuseeko bulungi nnyo twagala okuba nga tubasibulira wano olunaku lwaleero naye tugondere ebiragiro ebyatekebwawo enaku zigenda kugwako ekirala gavumenti eyinza okuba terina busobozi oba security emala kukwata sente zitekakwerosi abantu bayinza ozigwamu ensonga lwaki esazeewo okukolaekyo naye ekyo naki ekitunulire mungeri e bandalaiz okulowooza nti eria erya fr nga lirina na an so kati ate bayinza okulowooza nti ono twamuwadde naye nga ate yazigabagaba nga abantu abo banjawulo so nolwensona eyo ekyo gavumenti ekitunuliremu ddala nyonyini ddala ekiteekeko esira bwebanga natuuse obuweereza obulungi ku bantu nsigadde nze mayinja james mutabi tusisinkane olundi mukama abankumire